baka kunyiga ebirundi musango ina experience ya mazago cha butoni regula abu what sort of with you ladies very serious kaimba kakala bana mbele abana abato eh abana abatangala ba do mwana ochulia obakala akana kamu ochulia ngaba kamunyiga omulundi yo nawe sango linga basi tachanga cha nyinyi nyinyi wazara yeye nyiga mpaka chiwele echo choka bayi basiri regula basi ya mdolo msa sokole ba mtamalia chiyo msikabaka uwa kwa sama pote bonga msaji anafuge tuwani kwa kuhoko ba uwa msonga msa sokumala ba mwe wale kujia mwe wale kuchaka na mwaka bambi kujuko na hela mchatunde ze bade malelo mgena na kwe gata ze bade na mtulo kose na kumila nali ya tijangwe ya samila mba ije bali uwe bali bali wano pasi nga mzine bali wo era wichetia bila bili mwesa tunatio suza polisi bila bili mwesa tutugenda kuba ule ntura abakazi abalina embuzi muyina sekita yabwe gye mugenda okubeeramu naamu abatalina mugenda kuddeeyo baveteraanire bafala tugenda baawula bafala eno bakomando bagenda kubeera eno be balidde ne batanalya be batanalya be bakataala bagenda kubasajjeeyo era tugenda teeka wali ku mulyanga bakebera embuzi kasitojja nga kwogera god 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 ng'oyitawo bakuteeka eri mbadongo banno muli mukola lyaso obako otya embuzi tugenda basabali kati ba veterani ogenda yimuli akakubira alamu bakalito ufananyi gwa kuonya ku screen odeno mubanno omwali onooneka kubanga tukoye omwaka bbiri abiri mwesa tugenda kulisa ku baana bapya kubulira amazima bbiri abiri mwesa embeere eryako kafuuwe tega agenda ndigombako abasajja mugeso niwe kubulira okujako bokwana omukyala nga lyamba loji mukisasula abo bweba yeetaana ekekesa tukubanga ebitudde bisikiriza yabitta bade mulimu abakazi abamu ebbere ne banyiiza waliwo omuntu alina okusula ebbere nga ali presentable kakati mariachi bwakusula ebbere bakubuuza yugaalo ani asula ebbere lyo ms mariachi yugaalo yuwalaki okitegeera ani yakusula ebbere edi kenzo oh my god naye kakati waliwo okusula ebbere n'obuuza ani yakusula ebbere nga yatambuza kufulu olina okikyote otegeera atambuza kufulu akusula ebbere nga egina atambula azikolimira abeera bwati okusula ebbeere abakazi nabagamba mwagala abasajja ngaomulimu gwakola okufuna mune guba gudibye okiwulira yagala omusajja ngayo kyankoko kasitendiba omusasiro otya kifi mubere creative kwekugamba bambi ngebadde nungi bosika eddiba lyayo bwegaaya nga bwomusasira naye katuyagala tunda kufulu bwezidi bonna lya busumuluzo mwakula mutya oli ku musajja asolooza biyigo abapa mwebabula nalya tipi yagala omusajja nga business ye ojifunamu ebirundi ebiri kyobula mariachi nakyusa bwepasazewo okwera ajagala mwana akola mu hoteri oba mu bbaala bwenkyala nga nzibira bia yamanyire bosi we nga nze njonga n'omukazi njagala tobakana kati nze kwana atunda amanda bwenkyala bwegebusenyente mubere siriasi ogenda tuuka ngenaye size enzira abulidde muli alinga lembo tolinawo omulaba atuuka okuwa wetengalo zakulubuka amanda akwata kweno paati yenna akalabula nkalabule ekulumu nti okwogera owuna buwuzi sirina kyembagaza mwaka mupya babulira amazima twali kimu nga kipya era abasajja abalwana bali kusaba mbasalira munye olwai kabaka waka mukama nayiriza mukama kasooke nsabira abalwa tata mukama tuyingidde esalo mwaka 2023 mukama nsabira bwe kasitomaali wano tata tata kuyamba okwasama mukama nsaba era nga kikola mulinnya erya yesu mpisa mu ddiini ya kirogola abasiraamu nabeesonyiwa tugenda bakozesa baali bamazeewo era tata baleeta sente leero sangala musente za muzafalu temuli musente za mina sangala sente za smal baani alima sangala sente smal za kalimu muzireke ninda jozefu yakobo yowaana charisi petero zegendo lya naye bwewaga muzafalu sigala sente zo togenda kunjogerera nabakoowa mwalimunzise lwaki era kati nsaba mu ddiini ya kirokole nsabira buli aliwo lutata mukama omusajja galo nalimbwenzi taata nga yafudde wakanalimba omukazi nti bagenda sula mu safaari ku ofiisi naye ngaali wano ali mukazi atannazaala bakanywa emitwalo ana maama w'abaana yalese 14 aligagenda okugula kicacuka obukoko nsabira omusajja oyo alimbwenzi taata kabaka wabakabaka mukama nyamba taata tesaba kituukirire omukazi gwali naye bagenda otutuuka mulungi mukama bwaba yeyambudde bagende mu romansi omukazi nsiga aliendye ng'aliko ekitambo omusajja awengayo ebasa ensugo bazemekete oli omukazi nga
you may see your mom more. Peter, we don't want to struggle with the Kumuli Amazima. There are no time to leave a bow, no mask or was or cast a wasa, or that to the bow to Kumuli Amazima. Festula, naye tugenze okulaba obukazi obukulembedde Spice Dana yali maso Spice Dana akamulye mabega kaviika kafaanana kkojja ekamuliranye tugenda okulaba Azawi amulye mabega yafaana kitaawe omuto Azawi kashiba kavaake mabega tugenze okulaba kashira gasumba kalinga akalaba abali abali mbisinde naye abali mabega babona abona lengera kusaasira atani sokuweke nalinge yetise stesa mayanja abudde doli nimuti wafuye but yet in just some over Nagulaja. I didn't have the research. I want to have a little bit of a Kumacha, Bumbaricha, Lynch. Not the research in Wasamakwan, Namasasia, Dolin Mutiva, Omulangiranda, who see Baraba B. Katuni Avatona Kumacha, Bumacha, in a way, Yachari Omulu. Nagamba did not go out deep. Gavega was in that to take away the Chimidia. Katia Bumba, Sava singing over the Wakaungas, Nitanibo Kendera. Sawa B atandika okukola mu Marichi bigendedde n'akanyiga natukunda come back wako ku munno n'akanyiga ola obuyindo tukula mu buyindo bwe sawa omusambo ogw'ekiro thank you baby mukama kuwa omukisa my god come on oya bambi kyana kito kibadde kasente god bless you ama Come to Tanzania, Omusoka no mutolo separate temunya kwezala omwana nafa anabirata mubabiri muri dabe ya to mwana abati compact tichisoko omwana mutufu azali ko muganda omumbi no mutolo fara eh omutufu ko muganda kumugamba tube ko ko mutolo bata be migo nabera ogaliata bamukwata tatatuwa na chintu kuno kuka ena kuno kumulagira ngalya nayo ko muganda Allah kumiaka mukaga sama poloti tata njimbewa miaka mukaga chokola wala wala osomsanga muzanya karoka mtulo karoka muganda no kugamba temutunule yo wali ya anaba ako mtulo
Sagara kubidaba, nikamutira wu. Nea kwa Uganda, kasigara kaka limbo, batu ganaji. Batu ganaji. Tukubuli ya mazima. Ele kwa, chobula gama wanga gama gana, kasi wakole mimu jo kuhogira. Gena mufilmu wanurabe. Wala vya kwa mchiga, ugeri ya filmu. Ele kingo, bakanda, ya wala muna kutete kanya. Tuli mkwana, atabaganda masudia, na kwa baganda chimbanga, wakwe kevi gambo. Tuli mchikola wano. Kaboko za atabuse, jimbo watu gari ya. Natuwa lembi, ula tibi nyuma. Na yu mchika chikulo mbunzi. Tuli omuroji. Kafiru mkano la kumanyoko. Ya mtero mkira no. Endongo yu tuji zina nunyiga mwaga lwa au, tima bulimba. Kumbe na gaga yumbe na mundongo. Akali kakasume mkazaka. Oh ya deli kude. Ninga katiuni na inja kuwa na pemari ni kwa sanganya nenga mkala kata niga liso didi kunuma kwa amba lulo limu kambu na kubona kone liso ninga katiuni chukange ino limu kusabula ni unjo kuba nina bukenya wawana vana venga ha ala umbatu sobola kuibaka upula ninga upula ninga nina vimufuruta weya anja doti wamazo mchikemboko ngo sula na nina bukenya Chilo sawa mwenda zunga na haka penso, haka fumite monsigo. Okeno kulio muzo, makinga nye chilo. Wabando kuba nyongo. Mze siva sobola. Kambere na wakanda, na wasonga vange. Wabata tegira, zantegira. Simu ina kumutawana, kubuli ya mazima. Taina tabu. Elama wanga mbaga mbabata nina wasa. Mugendeyo. Ato mkazi uwe malalima, waso mkazi uwe kamuli, o mkazi uwe mbali, o mkazi uwe mbalala. Wende uwe mkuba tasura gende chilo, basi ziba zinyuse, atula kabaraza. Aba achaka umasezi nasa, lakuma uwe ka. Mchivi, nze koku yoro inga atula. Nalo ni wano kabuso, kwa mso asongule kwe chivuye. Oku bobi yoro, kufuloye kuyomba, adombeko sita wanasini kama nyo. Kufuloma kulikusimo, kajimu, wakose. Rusanga wana mukatao, kunolume rumanyira. Kato muita nyabo geze kuma nyoko, akunyu kilao. Kata ugeti, kubulia, muino kubala. Tupakana, nemi tunubiecha magula mutoro. O mutoro, mukazi kako soro, kukula sende kumitano, na uomu la sende nasi kule kena. Mugula, leo mugano mugule mitu wala mini, na yomba mfako tu wako zetaka, mula agasaji. Leo mutoro, mugula mula muna uomu. Mkwanu kwange, tata uya bonsensela, mungu mla kiki, ululu, osinza basoka, jukubeko manyoko, lengero uomi, mkula vila chana. Zileke, zisigazi, kutele teke bili, otu walika sangu, okone chintu chino. Tiba ito mtoro, vau na magoba, kumusabula bulonji. Na ya hapa kanda bali nabuwana, evi tuwa lukaku, mbuka konze, tuwansu mkula, mbanyoko. Jabanze, nina kwentu uja, zibanda kubaba kubaba kubaba. Chiko na wana baba kaka, mwana mkaka butula na yao, nukuwa, nukuwa taka kima. Ina kuninya chikaka, Simon. Taka jimu. Pama kupami. Mkaka tata tuwe anziza, mkaka makuo mkisa. Uweza mtuwa alo, ngele kitu wakata andika. Ole tendala. Tukata, aja kude, funa huu. Bado basi kakeno mbila. Aina wasajia wa malibu kwa tuwe babila. Amunu mna wasajia mana buba wa malibu. Ake ila muda wa munga kala kata ambila. Munga mba bebi nga tuyo gira. Bebi ngo ni quiet. Kani mpoyi jesembo ya waswari ya. Mbili.
mali ya chibanda wana bachi chobana mwanga aliyeyo era nakali wana nava mukwega takano kwega takubudde mu ebintu mwe nava na waliyeye paka bamala kweyambula